nga bwe nabanjulidde ne bagamba nti nayokka omugenyi leero kyanjawulamu nnyo omugenyi ono si mulala kababuuzeeko bannange nsanyusa okukulaba muko anko mpulidde anko erinnya anko ebbanga lyonna lyembadde ku nsi eno ngu awagira yes nabalala baliwo bamama beeka kazibwe n'abalala bayitirivu ojja bba kutugamba ku kaawo kubaggo bamanyira bulungi nsanyusa okukulaba kale mukama wange amannya amannya ze ankoman erimanyiddwa eririya ssente yongera ku maanyi era erigezezaako okutumbula abawagizi b'omupiira mu Uganda okutumbula okubatumbula abawagizi ddala ku tiimu y'eggwanga kibadde kikola bulungi nnyo nga bwewulira anko mani teweebuuza afaanana atya era nvayo mukifaananyi kyange wayinga owoomedde ebyambalo bulijjobano bagamba abali patriotic colors za Uganda ezo zenyini mukama wange nsanyusa okulaba tewali ensi gye nali ngenzeemu nga nyambadde suuti ogenda ne mu nsi endala genda bwe nti nga bw'ondaba netunda Uganda ankoba n'ofuluma eggwanga nfuluma eggwanga ate oba nagendako ne mu World Cup World Cup nagenda 2010 wangi South Africa nenzigulawo weyagadde taata era neyagadde bwe nkula njagala mbeerenga ggwe omulamu ogutuleese leero kulabye tukutambuzza ebbanga byatuwali wajjako ne ku rediyo eyo twagala ekintu kisindike abawagizi bankomani bane twongera kubajjukiza bujukiza kuba mubikoze kumulonda kisi kyo kigenda maaso kisumulule kipakeji eri etya kakati pakeji eya eyokwesimbawo kyekikulu nesimbyewo okuvuganya oluvannyuma lwa MTN okukirangirira nti abaesimbyewo balina kulondebwa bulondebwa zebbanga lyonna lyonna lyenkoze abawagizi mu kyabawagizi tekibaddeemu nti waliyo okumpayo ekirabo muyoola buyozi bano nakusanga enamba nengamba omusajja ataddemu nebbandi kati bandi byonna ebyuma mbirina nabiguze ebigenda okukola ku mupiira n'ebikadde byonna yali aweese ekyekyo yali aweese batiimu yo nakwata abawagizi bangi awo abaali awo naye okusinga ddala amaaso nenga kuteekako nga ndaba creativity eri awo ate era tetumuli mayonjo tukyalongoosa awo twapepeseemu katono ne kati ekigenda okuddako kyamaanyi waba tugamba abantu 10-10 be balina okukola ku nsonga ezo abantu abasukka mu ataano olina kuba na ttiimu nga yabantu 10 okudda waggulu oba bakomaawo bwe batugamba tutegeka abantu 10 kugamba niwe abagambye nti mugenda nabo kufuluma na ttiimu mumba mutambulirawo tewali buzibu okay. Omwana oyo namusetinga nakola akagologoosa ako era kakoze omulimu munene era omuntu abantu abasinga balowooza nti muntu okusooka nange nasooka nenzija tulaba nga nnemezaawo kamera buuze kiki kino nga yoyo ye kagologoosi oyo bamwita Richard mutabani wange kakati ekituleese omulamwa omulamwa mpulira gwe gw'okunnonda bannaye mulonde anko mane mujje esimu ya MTN yo okulonda kwabwereere sikyo ekiguwa kitugamba okulonda kwabwereere tebakusala yadde olwataano omulonda okola otya soko nyonyole mukawo nja baddiramu onyiga sta ku simu sta oba olina kapesa oba olina ya simu era yenyini nyini sta sta emu zero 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 eyi sta sta nkaga mutano nkaga mutano ng'ogenda ku ash n'ogenda ku ash kadala ogenda kadala ereeta okamaliriza ereese selective vote wanu nyiga wanu n'onyiga wanu wanu maliriza nekuleetera olukalala neleeta olukalala oluliko abeesimbyewo ffenna naye ndi ku nnamba kirira wakirira wansi paka ku nnamba mwenda wooli awo alphabetical gye zankasusi which is okay kuba oli otandika ne u kyekikutadde eno wansi ate kiyamba kiba nnyo newe banga gwosoolobye ovudde mbalala nyiga mwenda n'onyiga mwenda neryoku ekuleeta ekutwala bulungi nnyo kwa anko mani era egamba nti webale kulonda anko mani era wenzijidde ku mpewano nga nayise bumaze okukulonda ku MTN yange era twongere okupushinga omusajja ono kuba mbutuufu okikoleredde osobola tulaba okufuda gye waliwe tukomye wennyini
mkulagi kone abu na abu labu abu bageno kubanga abu mkwa abu kulembeda kwa obu wakistu kweta haku Uganda Cranes at the end of the day ndoza chechikure nyo abu na wana bawagizi nebo uka bawando umulido nebo uko nino kuba kumakuma budyo umu ye na mugate wamu mbele na ye ngeira okuveda benda chikoranga nga tuki alimu na chivuwa wafe tichiba deki pia chimujendi na kitandikira munachi. Eh, watandikira nachivubo. Kwa kabamba wali mama Baker. Vile yagena ngokusamba ni tujiwelekera ngako. Okay. Kansu yagena ngokusamba ni tujiwelekera ko. Kitugata fenol umu ye timu ye gwanga. Timu ye gwanga. Timu ye gwanga yunga. Era bwagizi mwana mwananga tuwagira. Anko manono akaluaketa gabanna njala badira moko. Genda kusimu yo MTN. Si tokena kundabala. MTN star chikumi star nkaga mutano ash kati then waliwo ko waliwo gamati select vote waliwo wanu nyiga wanu ejja kutwalayo olondeko namba mwenda wale wasembera dala namba mwenda olujironda voti ejja kugambirawo Uncle Money. Uncle Money webali mulonda chegero kugamba thanks for voting Uncle Money tumulonde bambi kulonda kwa bwerere nyongero bega ila chimanyi ti nabala bibanji nyo wano kumacha atira na fetu ogero kuba kukutira ja kunemi kutuja fejo na tuja kusigala watu kutegeza anti Uncle Money wadala mwagira kuba kulembira bonna ze nakunganya bonna ne bakwata ne na yagala nyo da smartness in you obera smart ever abantu bagamba white aguba ne sebo uoga banga mata simanyo ze samata era olumwe njoza no bwegende bade banyi olumo olumo ze samata olita kanuka chikano kanuka sawo uko Eza wakakula mkuzi yoba tu wakakolele yyo guwa wakakola hako etata ejigeza wakula mkone emili mwemila la siku wakizivoka na ye eyo jenali mwere yeso wala kudamata kakati yu nabino nevuvuzera nevuvuzera osolo jifu weyo nevuvuzera oina maya osolo jifu inga luachine oina miyake emeka ini mkute katiata mwomu na ana ya kumari osafu wafuzera wata na mwomu na osafu wafuzera ngaruwa mkangamu sebo. Look it out. Positive energy. Amanyi manji banaye anko. Anko ndagide dala wakanti. Yes. Awechinene vibe wele amanyi nyoti ajisobolera dala. Tumulonde banange abisobola. Eh badde ntide munga machiraka. Emyaka jiyizo gana na ye muganda wange energy weli amanyi nyo oja kunyiga star chikumi star nkaga mutano ash kikadala kitugamba ngenda mpola selecting namba emu bomala ku selecting namba emu eja kuletera olukalala kirira paka ku namba mwenda waliwo Uncle Money olujiga mwenda bwe pa alonyigoke abulichimichi jakwa chiwede uja kuba mloze olonda lero nodda mwencha encha nencha paka ndakuzomeza nga 2 yanyonyola bulungi nyo tolo etosa kulonda mirundi ebiri era bono chigezaako bochigezaamu ko katonda akulongo olo mazolonda bajoga ba walonze dalawe lero linda kencha so nolo echo mulonde bwechimuchitambule bulungi nyo chibabwagiza bafe na mabatulaba abatugoberera mu mbere eyo for starters to get no Uncle Money yomkuba wagiza bagundi yomkuba best cheerleaders betumanyi fena fena betwali tulabiyeko ngabagira Uganda Cranes banga dene ne bayimbira akayimba ka Uganda Cranes oye ngo mkuru sebo wali chintu akikwasaganya yomkuba abadde bajja bagobera team ne qualifying ne qualifying atwamala miaka 38 tugenda mpaka za Africa na era yali wonga achi leadinga mucha wagira eri wanse eri kutafu kutafu amateka mwandabala banga muyitanga awo ne temucha tebicha soboka kakati tcha soboka amateka ga FIFA aga World Cup qualifiers yes tiga tukiriza tinyakubere eno mu bawagizi bawagizi mwenyine ari boga mburi mu wagizi unagoba kulira babere mu nina kubabera mu ncha kale nabo ndigide yes ncha kujukira koko nawe vuje nalaba je wakola Uganda gofuwa wiso ntuteke ne mikono nofuwa ntuteke nga wevu enyuma okufu obufi twagalo kudda mu bila wako nga gwe muwagizi omukuru njja mu World Cup era njja galo jidda mu ngandi kigwanga ngesamba so chike so wana packaging abantu baga tu abiyero soke tule wano aba black ana mumtule wano tukuli kale ntufu kuwa ndabo uli organized yesebo yona njja bikola okay Uncle Money okujja kongo inishira chungamba na ye ekitufu kirindi
byonna bibadde byakulonda so okuddira mu kono omuntu oyo eyakigata ku TV kati tulonda tutya kubaka kigu kikuli mutwe njagala abalonzi bange baleme kwerabira balina kulonda nga okutte simu yo kebere mapesa jikwate bulungi nnyo ponyigesta omala okunyigasta olyo konyige ako temutawaja abannaye temukubira olyo konyige emu zero zero onyigesta odemu onyige nkaga mutano onyiga nkaga mutano te kunyiga waliwo wali ash okay kati bomalirizawo n'olyo kogenda kulainya MTN betta n'onyiga ko nekuletera number 1 nyiga number 1 olukala lugenda kuvaayo bulungi nnyo wansaawo wali namba 9 olimolo kunyiga namba 9 akalonja kuba mazoka okay kati simu ngabo jijakao wali mekutawanya bade nya kutegeza konti okulonda anko manage kweta giso kunyiga star 10 star nkaga mutano ash n'ogenda ku select vote 1 ebomalo jinyiga mu 1 buterevu ogenda buterevu ku 9 olukalojja dula bana ikiriya ku 9 munyige ko 9 owuno ojja kubogamba okay ojja kuboma zo mulonda muwaka lulero encha luli bwetu tutambuze mbira tobe mulonda akade katuweddeko neera tujja kongera mu kyazamu mu programs za federalism neze byemizanyo kuwa mukaga twina space ajja kujja ayogera buli kimu nenga njaka kusibulira no kuba akade katuweddeko Joseph Prince yagenda kudda kone salvation abadde Uncle Money tujja kuongera okutambuza ensonga n'enjiri tegeza n'omulala tusobola okulonda Uncle Money akumata 10 mpera mbasibudde